Kintu Mukama Katonda kyakuwadde kyagale. Ogenda n'osanga omuvubuka ng'avuga akamotoka kaakakuba mu binnya. Nange bwe ndifuna Benzi ng'eyiyo, nange ndigivuga n'obwegendereza. Mbaga bavuga biwapi, tojja kugifuna. Love what you have. Bw'onooyagala ekyo ky'olina, Mukama Katonda ajja kukuwa n'ekirala ky'oyagala. Ekintu ekyo nze nsinga kukirabira mu busomesa. Omwana buli avaayo, "Sir, I don't want mathematics. I don't like mathematics. I don't like chemistry." Mwana wattu, abazadde abasinga ye trademark yange gye bamanyiiko. Mohamed Kakiika bw'atuula n'omwana, akuleka yenna amukutereereza. Nze omwana kasita ŋŋamba nti tayagala subject eyo, tayagala chemistry, mu mbeera ennungi ennyo gye nsinga okwogera naye ennyo ne muconvincinga nti chemistry ono musome, tomanya gye bujja mu maaso eyo gyajja kukuyambira, ate tekirina kyekikutuwa. "But for me, I want to be this. For me, I like this subject." Ne mugamba, mu nsi tetuwangaalirawo nnyo olw'ebyo ebintu bye twagala, naye olw'ebyo bye tufunye. So tojja kuwangaalira mu nsi eno ku kintu kyokka kyokka ky'oyagala, naye ekintu ky'ofunye okyagalanga nnyo. Abantu bayita kasooli wange, abantu bampitako mu nnimi, "Ayi, omusajja ono ayagala ebintu bye, omusajja ono ayagala okulima." What else am I supposed to do? Kati waliwo babadde bagenda kuziika, emmotoka zaayiseewo nnyingi nnyo ewaffe awo, naye bonna bayimiridde. Jam eyabadde ali ewange ku kasooli wange ne ku nte zaye yabadde yenkanankana ne gye bagenda okuziika, kuba tewaliwo mmotoka etaayimiridde ne yeetegereza. Batunuulira, buli omu akusongamu akusongamu, abasobodde okwogera ne boogera, kuba abaayise kasooli baatunuulire ne bagamba nti, "Tunuulira olwebeeya lwa kasooli ow'omusajja ono ng'ali mu levels, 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 levels." Kubanga abasajja bange eggulo limu twakola butaweera, ng'ono ali ku level, twakola butaweera ne mbagamba, kabonasi kaakano twokye, tutereeze, twokye. Nange nga neenyigiddemu, amaaso gamyuka, ne twokya ng'essimu eno evuga egamba, "Abudu, enkya keeza keera, gwe keera oleete obuti tusimbe." Abantu abaayitawo jjo bagenza okudda nga balaba abasajja na buveera bayiseewo nga twakatemawo. Bagenza okudda nga balaba abasajja na buveera basimba, bayokyeza kiro, bakoze batya? Because I love what I do. I love what I do. Era bannange, entanda gye mbasibirira, naddala abavubuka, abantu abakulu abasinga buli omu aŋŋamba, "Ah, Mr Kakiika, we are seeing what you are doing. You are doing a very good job. Mr Kakiika, you are doing a good job." Oba bakitegeeza oba tebakitegeeza, I don't mind. Naye abavubuka buli omu agamba nti, "Mwami gwe otuyigiriza okwagala okukola, naddala emaali entuufu. Mwami gwe otulaze engeri gye bakolamu ssente. Mwami gwe otwagaza okulima. Mwami gwe otwagaza okulunda." Era bannange, bwe naafuna chance, nange nja kulima, nja kulunda. Abaana ekirowoozo ekyali kibajjeemu nnyo nti ettaka kiri tradable commodity, nti buli ttaka wooliraba lyonna okulijjamu ssente paka ng'omaze kulitunda, narrative ekyuse. Era abantu abo abakulu abakyalina endowooza mutunde ku ttaka lyammwe mulye ku ssente zammwe, Kakiika yabafuludde dda. Alaze abaana, naddala abavubuka, nti aa, ettaka tolijjaamu ssente ng'omaze kulitunda. Ettaka osobola okulikolerako ssente n'ozifuna. Kyekyokuyiga kyaleero.